Guys, muli mutya ndowooza mundaba ndi eno. Sawa ya kulambula poloti tuli kuya mukwano gwange. Nenga ba mikwano mwebale kunesiga. Nali ku kyeyo nga siri neno. Omwana nannesiga nangamba sise nguliza poloti. Omwana oyo ne tukwatagana. Sawa ya kubalambula actually nina abaana mulinga basatu bana. Naye ngenda kulambulako benna nambudde ndowooza mulaba tuli mu Kampala kumpi tuli side zawo wano mpozi Wakiso ya ndowooza mulaba nti network esika bulungi soko ntereko labo obandabika nange bamikwano nyinza okubanga neeyogeza network enzoganya. Sawa ya kulambula ndowooza mundaba sawa zino ndi mu poloti bambi bennaweereza sente bakola ekintu ekyamakulu ndowooza olaba ngenda kukyusa kamera lwakuba sinnategeera oba ndi connected kubanga ekizibu siraba comments oba okitegeera onterezeza bannange naawe otaddeko ka wifi ng'egaanye yinesika bamikwano mumbulire muwere. Abantu abamu zitandise okujja kati awo sokola bo ba volume kweri ndowooza mundaba ekyuma kikino ekindese bamikwano enfuufu eri eno nva kulambula ndi wano ntandise eno poloti tuli mu ya Juli ngenda kukyusa kamera Juli njagala wetegereze bamikwano abasinga sigenda kuboogera nja kukola live fine naye abasinga sigenda boogera kubanga abasinga bambi tebaagala nnyo kola ki kubalabisa olwa families zaabwe bamanyi bamu followinga bajja kumanya nti mwagano besiga ate ne mwesiga feso good kamumbuliro ba network erikiriya wuyo ntandiso balandooza mulaba nti network esika bulungi kati mwabalowooza nti era sise wabeereyo mbadde ku kyeyo bana abantu nabesiga bwesizi ne banguliza poloti eno oba okitegeera omuntu nze manyi esente yankuba kyeyo manyi sente ya Kadaama manyi sente bweruma senga sala otuse mukwano ngambye mulamu wakusindikira message manyi sente bweruma mbadde ku kyeyo manyi obulumi bwe tuyitamu nga tunoonya sente Juli yampa sente ze nga ndi ku kyeyo nenkwatagana n'abantu abali ene Uganda ku ground poloti yino olwalero nabagamba ngenda lambula emu kwemu esaawa zino gye nnyimiriddemu ndowooza olaba wali ba neighbor okitegeera sinsiko tuli wano Wakiso kumpi mutawo Wakiso side ki bayitawo mu kitimba ba Wakiso mu kitimba ba neighbor bo baabali ate nno bangambye nabo bakadamba be bazimba mwattu kati so njagala kyusa kamera musobole okubeera nga mundaba network akiriya erikiriya nabagamba nze sikola mulimu gumu ate ndi mukazi newe nkubadde nti omuntu asobola okugamba n'akuliisa amatu kino ekintu nkikola sigamba nti nkikola oba lwaki naye munnanga abantu abasinga muddeeyo ne mutuyisaamu amaaso abantu gye bali abeesigwa omuntu omwesiga omwana ono yanneesiga n'aleka famire ye oba okitegeera naŋŋamba sise nnyamba ongulize poloti oba okitegeera simumanyi tandabangako simumanyi mbabuulira bamikwano omwana ono tandabangako tetusisinkanangako face to face njagala mukimanye simulabangako tandabangako naye yanneekwasa n'omulala gwe mbadde nzimbira era naye simanyi oba tunaasobola otuukayo manyi nabadde manyi naakeera kati olwaleero nakedde ku makya nensooka nentereza akawaka mu bitegeera tubadde twakatambula jaamu mungi mu kkubo oba okitegeera naye newe naaba sigirambuddeeyo oyo nva wano oluvannyuma ngende sente ate ku yange kati waliwo ate omulala gwe bayita Saisoni oyo we naaba nsobodde tujja kugirambula era kalive nja kukakola nzize ne ka wifi naye obuzibu kakukola ki kakuteekako omuliro kakuteekako kakukakyajingiwa bukyajingiwa kati we kanaaba kaweddewo abalala nja kukwata bukwasi video mbalage naye saawa zino ngenda kukulagana erandiro n'omwami eyakuguza mugenderere nga nnyo abantu abatuguza poloti zino balina okubanga abasinga obungi bali ku ttaka eryo kati ono Juli eyatuguza wano landiroodi omwami eyali badde ng'eyatuguza asula wali kumpi wano tuli mu tawuni n'amasannyalaze ngenda gabalagaba mikwano so ndowooza mugiraba kambakyusize mbalage omwana yanneesiga nampa sente ze nabagamba sise ndi nkuba kyeyonga mmwe ivenifu nga nnakomawo mu Uganda mwendi ndi nkuba kyeyonga mmwe nabagamba ngenda batuusaako buli omu poloti nga bwompadde ekintu kyera wemba ngendo kikola oba okitegeera
lwakuba nti abamuwera mu neesibako sise tuyambe ebya poloti si byangu ekyatuyambako wano nti omusajja yatuguza asula ku ttaka lino lyennyini kyobola waliwo omwana eyali eneesibako nga njagala mmuguze naye mpozi nga tuzeemu ne twogerezeganya n'omwami n'atugamba oba asobola otuyamba n'atuguzaawo kuba si kintu kyangu oba okitegeera oluusi ogula poloti kyobola nali nabivaamu nga nyinza okufeekingibwa mubitegeera bamikwano naye olwaleero nzize mbalage buli kimu omwami nja kwogera naye oyo omukyala nali mbivuddemu era bangi munesiga asise nange ennyamba asise wasobola oyamba mukwano go nange ennyamba naye munange oluusi okwesiga omuntu olina okumwesiga ng'oluusi omuntu waba akuguziza nga ku kibanja kwennyini naye kwabeera osobola okubeera perfect thani omuntu akututa obutuuzi n'akulaga awantu nga mbutuufu tolinako idea yonna oba okitegeera kuba si lyangu tusobola okuguliza munange n'endugwamu naye ono Juli neekakasa kuba eyatuguza ali wali waggulu era wali waggulu ngenda kuba mbatwalayo neka essaawa zino kankyuse kamera mbalage poloti ya Juli mulage ne bakasitoma be ne baneiba be ndowooza Juli poloti y'ogiraba tuli wano weewana akawoli akayinje omwami oyo ye mwami atuleese ndowooza mumulaba ye yavuganga weeyongere ta Kevin anti toyagala kamera oyo omwami wange tayagala kamera mumutegeera kati omwami oyo wa boda ye yatulambuza ne wano ye yatuyambako okulaba nti atuconnectinga era mulaba tujjidde ku piki oba okitegeera Juli baneiba bo baabo ndowooza obalaba mukwano njagala nkulage nti tebakuguliza kintu kibi neesiga abantu banga bali ku gulawundi oba okitegeera era nabagamba nti nze mbadde nga bweru naye nga bambi abaana banneesiga imagine Juli yanneesiga nga tetunnaba natandika gurupu sigamba nti oba yali mu gurupu oba okitegeera ndowooza olaba awantu awasika netiwaaka ndowooza namwe mundaba nti ndi live netiwaaka eri kiriya oba okirabye ndowooza osobola otegeera n'omanya nti kino si kyalo mwaba baguliza poloti n'owaayo sente omuntu n'akutwala n'akuguliza awali amazzi omwami wange nkwebaza abantu bembadde nga nkuwa okubeera ng'obatetenkanyiza bulungi abantu n'obaguliza ekintu ekituufu omwana n'asendika sente ze n'omuguliza ekintu ekituufu Juli mukwano kano kayinja okalabye poloti yet eyita okwo n'egenda bweti ndowooza okiraba n'etambula bweti lwakuba ono eyakuguza eyasimbawo ebijanjaalo kuba yasaba ono n'amugamba ayagala kukola ki kusimbawo bijanjaalo omwami ono bambi mwami wampisa era ye yatuyamba okutufunirawo waneeno nali bweru bamikwano nali bweru wembagamba nti abantu bange benina ku gulawundi mbeesiga ejjinja eddala dirino olirabye kaaka akayinja poloti yo weeyita oba okitegedde yiiyo ne tugenda woolaba ate munaye yasimbawo bulungi n'asimbawo kubanga munaye poloti we zibeerawo nga teziriimu birimu abasinga obungi netiwaaka erikkirira mukwano okay abasinga obungi wetubeera mu ttaka nga teririimu kikolebwamu omuntu ayinza okufeekinga n'agamba yii wano nga omuntu kale oluusi n'akola ki n'akuyiikiriza ndowooza olaba omwami ali mu kunnambuza yatukonekitinga wano oba okitegeera ejjinja eddala lirino wano ndowooza olaba liryo we liyita oba okitegeera ne tugenda mpaka ndowooza ne wali tugenda wano bwe wate ndowooza ogiraba ndowooza osobola okwetegereza tuvudde eri ku mupaapaali ne tutambula bwe tuti ne tugenda njagala bamikwano mbabulire nti nze omuntu wampa sente ze manye embeera yankuba kyeyo ffenna tuli bakazi banaku tugenda bweru kuyiiya olinayo poloti y'emiliyoni 3 mwana wange poloti y'emiliyoni 3 erirudda ogenda gisanga mu kyalo ekino wakiso ndowooza olaba baneiba bali bazimbye ngenda kutambuza n'awali amasannyalaze oluguudo lululi wali waggulu ngenda kulagawo oba okitegedde zino zonna poloti ndowooza olaba abantu baabo bazimbye bangambye oli azimba wali wuli kadaama kyama ali luddawa mukwano mpaako ku ndagaano y'omwana ono munange bino ebintu tubikola oyinza olowooza nti nno byafeeke bino ebintu tubikola lwa nsonga omuntu ayinza okugamba namuwa sente zange teyankolera kino yanfeera oba okitegeera nze nabagamba nze nsinga n'okwesoma omuntu ng'alina kyampadde si senze asinga okubeerawo ne ngamba omuntu yampadde kino ngenda nno okulaga bw'otajja mpola ono tayagala kamera ono gwe mulaba oba okitegeera so endagaano ndowooza mugiraba kulikaani mbadde ku kyeyo gw'olinayo asobola okwesiga n'akuwa sente ze n'agamba nguliza poloti nga takulabangako omulina omanyi mwogera nnyo bamikwano saagala vuma naye nga byebyo omanyi mwogera nnyo gw'olina asobola okukwata miliyoni ze 6 n'agamba nguliza poloti
njagala twogerenga abantu abakulu ate nno mwattu Juli wano yagulawo na layisi nze nnyinza okugamba epoloti yeyita kuno ndowooza mugirabye banaye ndowooza oba nkutte bubi vidiyo mbadde njagala mbalaga ekifo mu kirabe ono yaani endagaano yiyo endagaano y'okutunda n'okugula poloti oba sigenda kwogera linnya lye lyakubiri mubimanyi ebya famire bayinza okunkima ne bagamba ate waguliza omwana ate kati omwana wuuyo amannya geego ge basomye erinnya eddala sijja dyogera wabula mmanyi nti ye Juli oba kitegedde bannange n'ekirala munansonyiwa gwe n'abalaga ow'ennyumba yaganye okwogera amannya ge ku mpewo era nja balaga ennyumba mugirabe naye abasinga omwana oyo mumumanyi bamikwano mutasa kugamba kintu mmanyi ssente yankuba kyeyo ebintu bino yabikwasaganya yali mwami wange kati mwabatesiga babba mmwe mukama yamanyi woosaba Katonda buli kimu kikubeerera mu mbadde bweru ene poloti yono omwana bajinguza simulabangako tandabangako wabula yansanga ku social media ne tutandika okubeera nga tukola kinga tukolagana naye endagaano yiyo musobola okugiraba nange nagula ya basatu 40 ku 70 ene gundi yono omwana eri anyway ngena soka byetegereza nti nange sijjukira naye ng'endagaano yino ndowooza mugiraba abantu wanene nnyo wagenda w'ennyumba z'abapangisa osobola ozimba w'ennyumba y'abapangisa osobola ozimba w'ennyumba yo yennyini mugenda mu actually ndowooza wolaba wali awali kasooli n'otambuza bwoti era awali kasooli wali ne weetolola bwoti n'otambula bwoti oba okitegeera n'otambula bwoti ndowooza olengerawo akoma kuno kugina emiti oba okitegeera wali ana ku asatu ana wati wali tala Kevin bali eri waggulu bamikwano so ndowooza mubirabye siyinza kulimbira muntu siyinza kola kintu waliwo n'oyo neighbor naye wuuyo ali mu kuzimba bali baabali omanyi munnange abantu abasinga batuguza poloti naye ng'olabye ddala omuntu akutadde mu nsiko wano waggulu ngenda kulaga ekkubo we liri oba okitegedde wano waggulu ndowooza mukitegeera naye omwana yanneesiga nali ku kyeyo saalina wendi wabula yanneesiga nga ndi ku kyeyo nampa ssente ze n'alibadde waddembe ng'abantu abalala n'agamba kaziteeke ku nsawo kuba tammanyi simumanyi naye yasobola okunneesiga nampa ssente ze ne muguliza poloti ye era ekintu kino nkikola olw'ensonga omuntu omu oba omulala asobola okuva eri n'agamba yanfera wamma teyanzimbira yanzijjako ssente zange oba okitegeera bino byonna byebiraga era ono vidiyo ngikoze nga ya Juli oba okitegeera ennyumba ziizo ndowooza oziraba nti bazimba ndowooza olengera eri yonna waggulu oba okitegedde tuli ku kkubo gwe awantu wosobola okolera live nga walaga netiwaaka nga netiwaaka esika bulungi naawe obeera okiraba Juli simumanyi tammanyi oba okitegeera tandabangako oba okitegeera naye nze mmanyi mbadde ku kyeyo nabagamba bamikwano omuntu atakubangako kyeyo tasaba amanya bulumi bwe tuyitamu mu ssente oba okitegeera ye muntu gwowa ssente n'agamba bajja kukola ewalala netiwaaka eri kiriya ekyankalanyi tufudde baana bange netiwaaka eri kiriya nsooke mumbulire oba simu yoli yeevuddeko kozi manyi okwasama ng'evuddeko mumbulire eri kiriya oba eri kiriya netiwaaka mumbulire bamaama eteredde kozesaako kanaakange mukwano kanaakange akalala netiwaaka kiriya kyakasimu yo ekyankalanyi bangambye netiwaaka eri kiriya yuwa kiriya ndi kiriya mungambye ennyirira munange wookola biri ebintu tosobola sigala ng'oli somehow ndowooza obwala mubulaba kiriya twefaako eno mukwano kyova olaba mbagamba nnyo mujje nga tuseetinze ekintu kyaffe omuleme kujja eno mbeera ekunyiga ennyo buli muntu agambe ono yava bweru oba yavaawo oba okitegeera bwe mbagamba nti twesootinge tukole obubizinesi obutonotono oleme kujja eno Uganda ekunyiga
zaabwe oba okitegeera Wakiso district ki Wakiso not district Wakiso wano Wakiso ki Wakiso kona not district mbuddaye Wakiso kona network ekyankala namu nete mufaayo wano bayitawo Wakiso kona aha obo kitegedde ate nga bakajja baziteekeko 2,000 naye nga by then zibadde nusu 1,000 okuva wali Wakiso mpaka wano nusu 1,000 ku border which means the tax ekuletera 1,500 ba 1,000 wano tewaba walaba mikwano omuntu okubeera ng'olina ne banneiba baabali banneiba baabali ate bazimbye amaka agakabi bangambye onaazimba wano naye kadama ngaffe osobola osaakinga Wakiso kona n'ogenda n'okitegeeza kuba nze mbadde bweru naye nga twali twatumye ono n'agenda n'abeera ng'amuguliza oba okitegeera ennyumba yiyo abo banneiba era wano neiba era juli gwoswaza wano tandika okuzimba nga bukyali eyo neiba nawe olaba nnyumba nti omuntu aba yakuguliza awantu walungi omanye tasiimye bulwajiwa wana awantu walungi eri maka gagali bagazimba liri likubo tugenda mu kwambuka oba okitegeera wano si ploti eri mmeka wano wali kaŋŋambe nalowooza ku 10 wali 25 ndowooza ku 5 oba okitegeera naye nga wanene bamikwano ndowooza olaba naawe kambaddiremu kubanga akagundi ke kali wano oba okitegeera ate ezo ssente yazisasula nga kuliko babuloka mukitegedde which means ayinza okuba yaluzinga miliyoni nga 5 oba okitegedde waneneko osobola ozimbawo emizigo gyo n'otambula ndowooza mulaba wano ku kasooli waayita mwaba badde tebaliiwo abaka netiwaaka ekyankala namuko netemufaayo ejjatterera oba okitegeera n'ayita ne wali obusooli wana awantu wanene nze ngamba ne lumuzi 2 oyogedde entono ne lumuzi 2 kale nga like eziri emizigo ng'eneena ekisengene ddiiro ziba waba ekisengene ddiiro omuzigo gumu ekisengene ddiiro emizigo 2 ekisengene ddiiro emizigo 3 ekisengene ddiiro emizigo 4 okitegeera ate n'asigazaako ne space n'abapangisa bwe baba bakolera ki yagigula mmeka mukwano era yenkana ki bamikwano njabaddira bamikwano comments zammwe nzaziddamu anti kuba kati ngenda eri ewange ate Julie ye yagula wano kati ate nze ngenda eri ewange Sentema ate tuveeyo tugende tulabe ewa Saisoni tuveewo tugende muyani ono gwe mbadde nzimbira kubanga mbikola olw'ensonga abaana asobola okukya nagamba tomanya munnange embeera z'abantu asobola okukya ne yeefuula oba okitegeera lindako nsooke nyambuke wali ewa neighbor endagano gikwate kati nno nyambuka wano waggulu mbalage ekoona walungi nnyo walungi nkugambye bali ku kkubo oba okitegeera ate n'ekirala ekisinza okunsanyusaawo netiwaaka okubanga essika mwe mumanyi namwe ebitundu bye netiwaaka okubanga essika kuba ndi ku wifi mukwano ndeetako wifi eyo sikulwanga evaako kati tugenda wali ewaali badde ng'omwami eyamuguza oba okitegedde so nange njagaddeyo walungi nnyo naye munnange nali nawummulamu bangi bembadde nnyamba naye ebintu by'ettaka mubimanyi si bintu byangu muntu ayinza okugula naye nze ekyansiimisa wano nti nandiroodiwe oba eyali badde nga nannyini ttaka asula ku kibanja kuno kwennyini ye nannyiniwo oba okitegeera sebo bangambye mbunkyuke bandabeko kwata kamera bandabeko yenze baana bange yenze bwenti bwennenkana mundabi bwenti bwennenkana waliwo ammanje ebbina tekuli nabagamba dda ebbina njiyaliyiyi kati museke yenze senga sise wamwe ombwati akumba ekigambo kye abasinga lisakingi namwe tubakola ku muyinza ogamba nti sise bannange anti sise tayagala kukola ki muyinza ogamba nti sise tayagala kukola ki tayagala kugira I cannot trust people with my money, even my mother. Bela nezizo komewo wano kwa kaunti nga baziri omanyi mweyasamya nnyo oba okitegeera even your mother atani agambye nti mwesige oli waddembe obutesiga muntu yenna munnange abeesigwa gye bali ozitereke kwa kaunti osange nga baziri atani ani akulinako obuzibu
oba bagambye nti mbifunamu nnyo omwana namuyamba buyambi sigamba nti alina kye yampa just kuuma mutima ono ye wana kati wano we mulaba lirirye ekkubo oba okitegedde ndowooza olaba eri yonna yonna nti waliyo banneiba kati ono omukyala bangambye ye yamuguza mujebaleko bassebo mami jebaleko omwami waali wano ya takavini yoyo kankulageko omuntu omwami eyakuguza Juli mukwano we wano ndowooza olabye gegana wano we babeera abo abamuguza oba okitegedde we nali njagala okuguliza n'omwana omulala naye kanjogereko naye eyali aŋŋambye kuba ye oba weesiga kuba ali ku ttaka lye oba okitegeera ali ku ttaka lye ndowooza oliraba naye kati ffe 5 million nfuna taata gyebaleko kale munange mbadde siriiwo naye nga womanyi munange abantu bano baagala nnyo kakasa oyinza omuguliza nalowooza oba banfera naye neebaza omwami wange yeyanyambako namunoonyeza ekifo kino ate ekirungi bayithawe mbadde nerabidde omulaga amasanyalaze gaagano amasanyalaze gaago mweyongereyo koba mikwana ono wange tayagala bifaananyi naye era agenda bikwatirwamu asaaga amasanyalaze gaago ndowooza mulaba nti tegalina njawulo nawali we tuva oba okitegedde bamikwano tuli ku kkubo oba okitegedde njagala nnyo okola ebintu bino olw'ensonga omuntu ayinza okugamba amasanyalaze gaago omwami eyamuguza asula wano kati wano tobaamu nankenyera yonna yonna kugamba nti oba munange omuntu yanziba baleka banfeera poloti oba okitegeera woofuna omwami oba omuntu ng'asulawo wennyini kiba okay kati ono omwami ye yamuguza nkulageko mu kamera mukwano omwami yoyo Juli yoyo omwami eyakuguza awantu oba okitegedde yoyo omwami eyakuguza bambi webale nnyo webalire ddala taata omwana yanneesiga nensindika ssente ze abali ku gulawundi manyiiko oli mwami wange naye saaliwo nga nange ndi bweru naye nanneesiga abankuba kyeyo batiira ddala abantu abali e Uganda ku ssente kiri nange nina omukyalo wange kati ali bweru naye nze ne ssente ze sizirabako okitegeera nze omunange omwami wange mwezina okujja wange zenyinza okulabako naye ezize tozirabako wikimini zitakwesiga oba okitegeera so tubeere n'amazima bamikwano ku ssente z'abannaffe naddala ssente nnyingi tuziwe ekitiibwa nze ate mukyalo wange yambulya binjeera nze nsaasira nnyo abantu ababeera ebweru ku ssente zaabwe bambi tunyigiriza kati nze njogera kuba gye mbadde nze enkuba kyeyasobola n'okuddawo ne sibeerawo nti ate mulinde nti ampayo ku ssente kuba abantu bangi nnyo babeera wano n'alaba nkuba kyeyo yakomewo n'agendaga nze ssente kuba nze ffe tukomawo wano nga n'oluusi ssente tetuzirina nga twazisiga mu bintu oba okitegeera netiwaka yekwatamu naye temufaayo nga twazisiga mu bintu naye omuntu n'ogenda ewuwe n'alyoka akukabira ebizibu nga byalina ebiseera ebisinga ssente tuzisiga mu kintu imagine n'obeera n'omukyala naye nga tasobola kwesiga naye nze omwami wange mbadde mwesiga nabagamba omwami owange tasobola kulya 10 kya muntu bw'agamba nti yakulya sooka onoonyereze gwe nga tonnasala bigambo sooka ojje ewa Sise obuuze kyali kitya oba okitegeera ono Juli twakwatagana naye nga nkyali ku kyeyo simumanyi tandabangako simulabangako oyinza ogamba mbu oba naguliza muganda wange tandabangako n'omulala gwe mbadde nzimbira nga nange sinnazimba yange simulabangako tandabangako abaana bangi babadde banneesiga ku kyeyo eyo oba okitegeera si kintu kyangu omuntu okubeera nga muli ku kyeyo takumanyi tamanyi wa waayinza kukusanga nakwata ssente n'akuteekamu obwesigwa n'agamba nti nguliza mukitegedde bamikwano so yono omwami wuyo akugambye nti ye mukyala we ali bweru naye talabangako yadde 10 kye which means temwesiga bantu be mulina ku gulawundi naye nze Juli simumanyi kugambe twasinkana ku social media nga wonoolaba nga nsanga mbuulirira abaana bange nammwe nga mumbuulirira oba okitegeera tewali asobola kulya 10 kya muntu kuba nze mbadde ku kyeyo manyi obulumi bwe tuyitamu oba okitegeera naye omuntu gwokwata n'owa akasente ko nga talabangako obulumi tanyigirizibwangako tasulangako ku njala kizibu okurespectinga ssente zo so Juli mukwano sirina nga kyamaanyi kye nafunamu just nze okubeera nga nange nzaani omuntu gwasobola okuteekamu trust nangamba nti nkolera kino ate soono ye kakati saa zino ngenda ssente makulaba eyange kuba neyange bagingulizza ndi eyo oba okitegedde ngirabe wemala ogirambula oluvannyuma tugende ate e Masaka
side mpozi Masaka Maya Mpilingisi tulabeyo omulala naye oyo sigenda mwogera mu kamera kuba tayagala bantu be kumutegeera ate mubimanyi ebya family zizamwe zimanyi ti mu followinga which means sisobola kumwogera naye ono Julie talina tabbu kuba family ye yajeta mwanga bwokiwulira ne sente ze ne wabazi sindi senzazi muterekera sisobola kulya 10 kya buntu ba mikwano namugambe azida so yono omwami wama bako kyoyogera jali about polotiye poloti jiwafuna wajifuna nga ntuufu kubanga nze jivude konze mbadde chairman kuga tekamu obwesigwa era obo yagala ebinkwatako byonna kusobola okwogeraganya nange kubanga nange ku WhatsApp olusimbeerayo basokuwe namba yange nenkubula ebikwata ku poloti nenga wagula mikono emituufu una agambye mbu mubuzo oba inayo poloti oyinayo gyotunda mbadde sinaba naye nga nnaatera kyova olabanga nali njaga onootera okutunda in case wale ngenda kugoba okufuna ekyapa kati kiri wano wakifuna kiri wano ekyapa yakifuna sigamba nti poloti wagifuna nga ekyapa tekiriiko okyegede awo yafuna tewaliwo kyapa kino eno si poloti bupoloti eno ndagaano anti mukimanya ekyapa kiba kyannannyini so gwe Julie wagula poloti kati nze agenda eri ow'ekyapa nze nagula ey'ekyapa kuba nze sentema gye nagula wa kyapa oba mukitegedde so kyekyo genda oba okitegedde so kyekyo ndowooza mulaba wa boda ntwala obudde bunkutte naye ng'omwami wuuno bambi we bale kuba na mazima ate ne poloti njirabyo ogirimiddemu okuleka kubanga abantu abasinga bateekawo poloti zaabwe eziba nkalu naye lwakuba kale tukwesiga olw'ensonga gwe nannyini ono ye nannyini oba okitegedde talina buzibu bwonna ndowooza olabye takitidde namussa mu kamera abantu abamu abayayeyaye tebaagala nabbateeka mu kamera kuba aba abanyi muyaye naye omwami ono musajja mukakkamu ye yatuguza poloti eyo nga ndi ku kyeyo nensindika ssente abali ku gulawundi ne banguliza oba okitegedde ndespectinga ssente za nkuba kyeyo kuba nange ndi kadaama mbadde kadaama mbadde mukozi nga mmwe nga nange nkola nga mmwe so bambi mwebale nnyo mwebalire ddala bantaddemu obwesigwa sirina kyamaanyi kyenfuna nabagamba nze mbayamba mubuuze Julie oba yampa yadde 10 muyinza ogamba mbu ofuniramu wa sisa ebikinze nkola mikwano bukye ku makya nfune obuzibu Julie oyo asobola okunzijukira ate abafamire ye kye baali batasobola mukolera kuba twali ne Julie nga naye agamba akoze emyezi 6 kumpi talina yadde 10 so tuberenga n'obwesigwa eri abantu tubakolera ekintu nga bwe baba kitumi ebyasinga ndisakingiba mikwano tukyabikolako naye panaawo singa sala kyabikwasaganya olwaleero naluse ate nsoose kolako akane ngamba kanzije nambule kati ate saa zino tugenda sentema era nayo ngenda kolerayo ka video mukama wanaaba ayambye network aneesika tuve wano ate tugende ewaani Maya okulambula omu gwe tubadde tuzimbira mbadde ye muzimbira buzimbizi sirina kyamaanyi kyenfunako nabagamba nze nsobola okuyamba I can help you kubanga oli kadama nange ndi kadama manyi family zizaffe tetuzeesiga kubanga nange nalina family neesaasobola zeesiga nembeerawo n'omwami wange oyo mwesiga bamikwano talina tabbu ku ssente ya muntu gwagamba nti oba in case tomanya nange bisobola okubeera eyo ng'oluusi tobimanyi sooka ojja obuuze ku gulawundi kyali kitya era kyaggwa kitya omuntu tukola amazima nga bwe tuba tugakoze nga bwe tuba tulaganye n'abantu tuleme ebbala mu mbeera mbi abantu batujjemu obwesigwa nze nkuuma emikwa sirina kyamaanyi kye nafunako Julie talina yadde 10 kye yampa kyoba nambulizaako nedda just wagula ya mmeka eno poloti Julie yateekamu milioni 6 kubanga kwaliko n'ezaba block kati muyinza okumanya kati wonna wamwe yinza okuba yateekamu milioni nga 5 n'ekitundu okitegedde si tebamuseera wana awantu okubanga amasannyalaze gaago mbalaza amasannyalaze gaago omuti guli gumu gwe gutuuka ku poloti yo Julie amaka g'omwami eyakuguza geego oba okitegeera eri yonna abantu bazimbye amayumba gali gonna ndowooza olengera amaka gali ndowooza kaninye ne boda mbalage gali gonna amaka which means wano tuli ku kkubo ekkubo liirino ndowooza muliraba lwakuba terinnazimbwa naye ng'era olaba tugenda fulumamu wano tugende wali ku koolansi so ndowooza mukiraba mukitegedde bamikwano tulinnya boda bwe tugenda okubeera nga nambula polotisi zammwe so mwebale nnyo mwebalire ddala kaninye tugende bamikwano twazze n'akamotoka naye katukomeze eri nga nsonga nga mubitegeera soka oveeyo nze ninye twazze n'akamotoka naye munaye tetusobola kulambula nagundi tetusobola kulambula na mmotoka
olw'ensonga ngenda basi bulaba mikwano kwa kati saa zino ngenda muyange jangu otule ono tayagalira ddala kamera mufunyo nooza olabye baneiba bo baabo bano bonna baneiba okitegedde munange bano abantu olina obbakakasa abo bonna baneiba nooza mubalaba bazimbye amasannyalaze gaago mugalaba we gayita wikimindi zituli ku kkubo lino kkubo naye tugenda fulumamu wali tugende ku luguudo ku main oba okitegedde so mubeere bulungi mweraba tuula mukwano tugende funiraayo wanukeya omwami agambye atunda naye ajja tugamba mukwano essimu yo tugirina kale tujja kukubirako enikesi nga waliwo yeetaaze so byebyo bamikwano mbeere bulungi mweraba banange bandi bubi bantwala ndowooza munda bandi mukuzunga nabasuubiza ate sinnatandika ttambula mulinde ne basiŋŋaanisaaki ng'abafumbiddwa nabo naatera okubalambula nsookedde mu poloti ya Juli kati ngenda ssaawa zino muyange ye Ssentema oba kitegedde oluvannyuma tugende ate enkulaga oli gwe twazimbira oluvannyuma ate tugende mu ya Saisoni so mbeere bulungi mweraba senga Saala nkulamu